Oluvayira banka yesi yonno kugawanga mulanga wetagenda kuddamu kula Uganda sente. Oluteeka ly'omukwano gw'ebikukuju lyayisibwa. Ng'egamba nti ekyobola eddembe ly'obuntu. Amyuka Radiso Makindye Ssaabago Michael Muhoozi. Wamu n'omusomesa w'obufuzi Professor Adam Ssebyala. Basi abantu okusituukira mu mbagira okuteeka mu nkola. Ebinasobola okubayimirizaawo. Kati tugamba abantu bena bawa ekintu kye bayinza okutandikirako okwerabirira. Era kyokola tulina programu nga ebyoga ne PDM. Ezo zonna ebeera tikati ebyogamba nti bannaye tubawadde ssente zino mugende mutandike okulaba nti muzikozesa mutya, bwe mumala okuzikozesa oba mwezi oba myezi ebiri muziwe omuntu omulala naye azikozese okulaba nti beekulaakulanya. Eyo muntu kasaweekakasa nti kati sikyalina mwasirizi. Weekuma weka. N'okendeeza n'engeri gy'obadde okola mu wastage. Nti sente zono nabwonoonyi n'otandika okutuuka kukyokola ki kwekyo yagala okola. Ebyenfuna bya Uganda abazungu se balina okututeekerateekera oba abantu abalala wabula ffe ffennyini tulina okubyeteekerateekera. RDC Muhoozi ategeeza nti okusawo kwa banka y'ensi yonna kwa kujjukiza abantu pulezidenti byazze bagamba omuli okukoma okkolera emmere ey'okulya awaka yokka ssaako n'obutatunda bintu ebweru w'eggwanga. Nga tebyongeddwako mutindo kubanga kiba kibafiiriza ssente wamu n'eggwanga okutwaliza awamu. Ono era ajjukizza abantu pulezidenti yalagira obutabaawo ssente zonna ezeewolebwa ku lw'eggwanga nga tasoose kuzikakasa olw'obwetaavu bw'eggwanga okubanga lisobola okwekola ku bizibu byalo mu kifo ky'okufukamira nga bagerezibwa obuyambi buli kadde ate ng'okubutwa basooka kubuteekako obukwakkulizo obukontana n'empisa zaffe. Ekya World Bank kize kuba edecision bebasazeewo naye ate naffe twali tusazeewo era ndowooza mu speech ya budget omukulembeze yakyogera bulungi n'agamba nti tewakyali gamba nti gavumenti egenda kwewola okugyako ng'asayinizeeko ng'alaba nti zeetaagisa nnyo. So ebyo byonna byali tebinnabaawo naye ng'agezaako bagamba nti yasayininga kati okulaba nti sente ziwolebwa ku lwokuba twesanze nti no mismanagement oba arrangement yabaddeyo emabegako nga buli lunaku Uganda bateeka mu mabanja ate atuuka ne gatufuukira ekizibu eyo mu maaso. Wabula omusomesa w'obufuzi Professor Adam Ssebyala asomeza gavumenti ke kaseera okuva mu kwogera obwogezi okulwanyisa enguzi byeyogere biteeke mu nkola olw'eggwanga ligenda okusobola okweyimirizaawo wamu n'okukoma okutambula ku ntoli z'abagabirizi b'obuyambi. Twetaaga okukendeeza ku corruption. Iran tezanyisa muntu abbye ssente ayinoonya emirimu efaanamu ne China emabega eri China mu corruption nga bakuteeka karabba. Tuyinza obutatuuka eyo naye tuyinza okugamba nti buli omu kyobbye kikukamulwemu kikomewo nga wakitotte bakinona n'ebibyo ebimu ne bitwalibwamu. Corruption bw'ekendeera n'omwoyo gw'ensi mu kuba kwoliteeka kubeera okusoma oba okufuna omugaso mu basomye kijja tuyamba nnyo. Professor ne RDC bagamba nti balina okukkiriza nti bannayuganda beeteefuteefu okwayinza obuyambi bonna kasaba oba tebuliiko bukwakkulizo obukuntana ennono zaabwe. Naturale ngaffe abaagala tusigale kye tuli era tukole ekitusaanira tulabanga omuntu atusinga naye nga taddako bukwakkulizo bukwakkulizo bwakutuyamba oyo gye tulina okwetanira tusijja kugenda na muntu akyusa kikye tuli. Ate nekirala kino waliwo n'abantu abagaba obuyambi abasalawo ne batuleetera obuyambi ne bagana ne tugenda bateekako conditions zonna naddala bwe kiba nga kikwata ku culture yaffe oba nenneeyisa oba n'engeri gye tulabamu ebintu kale abo bwe banga basobola okujja ne bagaa basobola otukwatakwatiraku mu kubanga tusobola okuva okuga eggwanga lyaffe tubaaniriza naye tekiba kirungi kujja na bukwakkulizo oluusi bwe twesanga nti bunaffe bautuyigiriza naye ng'ate era tuinkarejinga World Bank bwe babasobola okureversinga decision kuba kitumanyi nti no obuyambi bwe batuwa definitely wina impact ku creating ku society yaffe era buyambako naddala ku nsonga ya health ne education n'ebudo. Paul Omugaba yabadde ku Delta TV amasukulumu.